omukulu gwe bayita liripaza olunnabe ennaku zino ngoboli awo abadde yabulaabula munko adde mabega kawo yavaayo n'alabika nga lanji agenda kujja yeesimbewo ku bwe mupye matindye yavuddeyo n'alabikirako mu kavidiyo akatambudde ku mikutu gya mitimbagano ng'alumbagana omuweereza w'oku ttivi gwe bayita Zahara Toto ono agamba nti Zahara Toto abadde ayitiridde okumwogerako ennyo olugambo kale n'okwegaana naye kennyini n'akeera ku makya naye anatandika omukolako lisakiwuliriza waliwo ensonga ennimi omutima omuntu n'akubeerako ebbanga ebbanga eddene ate nga aweesa obulimba kati gwe muwala Zahara Toto ebbanga ddene obadde olina abantu obulimba noddeeno n'oyogeraki naye ng'otambulira mbantu okubawa obulimba kubira ddala ebyemabega gye baabagoba kyobaolaba ndoobazannyo abaabagoba bali Zahara Toto mufunye nnyo okwonoona ekifaananyi ky'abayindi ekifaananyi ky'abantu Zahara Toto nali saagala nakuddamu nali saagala nakuddamu kwogerako naye Zahara Toto emmotoka yange yafuna obuzibu ng'ateeka ssaaga neggwawo ne ngikyusangaomwe kuba mbadde ngivugidde ebbanga nejja nowa obulimba mu kamera olibiripaze emmotoka bikini ki naye Zahara Toto ekyo si kye kikulu olwaleero nga mwenza bwe muwa amawulire nga tegaliimu kyekubirira nga bwe mugamba ensi ngomwamulina amawulire amatuufu nga tekakatugatuweeko nali nakugaako kati eno episode ki nabwe nakugaa nja kuleeterangayo omukulu yasazeewo okutuwa amawulire bwatyo nno yagaye nti yakoze okunoonyereza ku Zahara Toto n'akizuula nti mwana ttu ono yadibira ku luggya kyabula akuuta ebbanga lyonna lyevumidde abantu n'abayimbi okwefuulamu omuwambu information entuufu nga mulimba olikwako kiti mu bulamu bwo investigation enzikoze kuba atandika okumpa netandika okunoonyerezaako olikwako kiki olikwako otuukiridde gweolimalabika otuukiridde kati njagala abantu bakumanye ensiekumanye olekerenga kutambulira mbulamu bwa bulimba kola amawulire ng'okola ebyo ebyamu ebyokuyiriya naye nze tebanneeyiizaamu n'abatoto njagala okumanga ebigambo bino soogera ku kati yaate muno onoogera amawulire ga bulimba naye nze kankulaga nti nze nkulinako amawulire agatali ga bulimba ebyaddala ono investigation gye nakukozeeko kirisiti abantu naawe tebamanye kiki otambula otyo obulamu bwo buyitamu otya wakanga bwe mukuwadde bifaanati byonna nga bwe mbituwadde osula mwala omanyira abantu abasula abalikoolwe bali osula mwala tolina adde akatere mu nnyumba Zahara Toto Zahara Toto okwadibira ku luggya ekyo sikiddamu obulo n'abaana basatu bali ku bukojja ennyumba mwagi efuga ennyumba y'abeewammwe ennyumba y'okubukojja mwagi efuga abananyini bawe bakugambako veeyo twala abaana gye wabazaalewa abakitaawe yalemerawo okumanya omukulu liripazo yakoze okunoonyereza yagenze n'akebera n'ebikunta bya Zahara Toto bwali ono n'ategeeza nti Zahara Toto onaafuka ku buliri si byange byali lipazo Zahara Toto ofuga ku buliri otegeera ofuga ku buliri Zahara Toto Zahara Toto yajjawo agenda afa yajjawo azaala maama we owulire Zahara Toto obulamu bwuwangaliramu obwo obulimba bwe yafa Zahara Toto mwefuga ennyumba y'omukadde gwe ne maama we kwagala kutunda nnyumba mujeddize kyokka ekisinga okuluma kubeera ngambi ali mu bulumi bw'amaanyi n'abaana bwe wazaala abangi bwe batyo bonna bali awo onfuna bulungi osiibe obavuma era n'akatandika linange soogera bya bulimba nga bwe bwotukolako ebyobulimba n'akatambi tukalina ng'omukazi akulangira ove ku bukojja otwale abaana ewaara kitaabwe ng'odya obutogo ng'otudde mu muzigo otyo era Zahara Toto nensula buziga n'akatambi wekali ng'otudde mu muzigo odya obutogo n'obwana obwo olukunkumuli oli ku bukojja otegeera okaanira ebintu by'oku bukojja oyagala kubitunda oyagala kubirima ng'olinganga talina gye bakuzaala kuzaalira abaana ku bukojja n'oyagala n'okudda ettaka ly'oku bukojja kakaate omanyira ffe abaana abadde omasaka abeetambanira obulamu okitegeera tosobola omuntu ddala avuma abantu ateekeddwa kubanga asulawo liripazo era wano yayongeddeko nalala nti Zahara Toto okufuka ku buliri n'obukyafu bwe kyekyamugobya mu bufumbo era bw'atyo nesaawa ennonooza tutere tumufunireyo eryami okufaanana mu bukyafu bw'osulamu lwaki bulimba ensi osula mukazambi Zahara Toto really osula mu muzigo jawo kutwala egyembeera obuziga nakakasasiro obulamu bw'olizi ng'olimba ensi osula mukazambi osula mukakasiro osula ku bukojja really omuntu alimu amagezi wano mu buganda ewaffe tulisipekitinga kojja n'ovuma kojjaawo oyagala kutunda ttaka lya ku bukojja lwaki temumanya ennaku yammwe ne mulekanga okulivinga obulamu bw'okulimba ensi laba w'osula osula mukazambi osula mukakasiro nze binjuka olya butogo Zahara Toto omanyira ffe abantu bye baakizinga ffe bakyeze n'ensibe
yalonda kuzala toto bafasula ne okunda bagwo mutwalo nina agusasula ndabi osula mozigo osula bubi oli kubukojja osula mukazambi oli mujja ekifuno bya embasajja ofuka kubuliri awakanga gendo obuzeze wasomere namulanda kisubi namulanda ese ofuka nga kubuliri nerero okuzza ekikujja embasajja wonna bonna bonna bwewasiza kyobulaba abaana ogenda obazaalazaala kufuka kubuliri zaala toto ofuka kubuliri riri namutabani wange kubaliridi omukazi omukulu ofuka kubuliri gwe omanyire liripazo olunabo wemasaka gwe mudongo gwe liripazo era wano wenyini nasobodde okwogera naye ne mubuuza nedere ddala gwe omusajja omukulu wempitu bimasindye kyekyakulumisiza zaala toto ye buzibu kiwe mulina gwe naye akuba yatidde okubotola ebyama ekintu ekikyantisiza bulungi nnyo ekiriwo wakati wo n'omuwoleza wa TV zaala toto akyagala nnyo okkola lwensala byonsiriraimu nzeeraliikirira nnyo eramu ebizentalo zona zaago nedda nze byayogera oli n'atemamu n'atwala birala nakukyakala nayonoonera okwerinnyali apazo nze si bwe nti bwenkola ekyange kiba kyamazima nabwenkanya nanzagala layimu entavyene tugikola kuba tebagimma muntu naye entavyene zisemeddemu ebizibu bingi muganda wange abantu baagala nnyo okulwana entalo zandi okusesinga laa naye nga tusobola omuleka kuba talina nnyo yimpakiti y'amaani netunyumya kubirala obuzibu bwava ku ki lwaki tumumalira obudde bwaffe tumwonoonereko ebiseera byaffe onnebo abeere mu nsi ye onnebo obuzibu bwava ku ki tewali nnyo saagala kumwogerako kyekyamazima nyumira nnyo nga ndi layo ng'abantu bonna balaba kubanga ekyamazima yetabiro zifuniddemu ebizibu ebiringa ebyo muganda wange onnebo tigirinako buzibu gigaba naye ebizibu yafuniddemu intaviyu oluusi bakoge napindise n'abantu bo bennyini olwakote giwange bamugula n'omugula kitaba nga kote gyalimu esesiyalire twamanya nti bantu si balungi balinaaaa kubanga era tewali nnyo kyekyeza kubaamweraliza.